Abatuuze mu kitundu kino batutegeezezza kino ly'ekkubo eryangu okugatta amagombolola abiri, Kigambo ne Kakabala, era okuva olutindo lwe lwagwamu bali mu kubonaabona. Bano bagezezzaako okuteekawo emiti balabe nga bawadaawadako naye nakyo balaba kiyinza obutayamba nnyo. Bagamba nti balaajanidde abakulembeze baabwe nti kati okumala omwaka mulamba naye nga tebayambibwa. Ekisinze okukaluba be baana abayitako okugenda okusoma nga kigambibwa nti musanvu be bakafiiramu. Balumiriza nti mu kunoonya obululu baabasuubiza nga bagenda okukola olutindo luno naye n'okutuusa kati tewali kigenda mu maaso. Abaana musanvu bonna bafudde, kati abaana tibakyagenda mu masomero. Tulina essomero limu liri wano Kikuuta, naye Kikuuta wano abaana bayita wano ku lutindo luno, olutindo tululiiko. Banjiniya bagenda kujja, tetubalaba n'akatono, ne batugamba mukuume obuluulu, mumale okukuba obuluulu ekkubo lyammwe balirongose. Tulukubye, tetulina kye tufunyeemu. Kansala akiikirira amagombolola gano ku lukiiko lwa disitulikiti Harriet Mugisha era nga yakola ku nsonga z'abakyala n'abaana agamba nti waliwo n'abakyala abalemeddwa okutuuka mu ddwaliro ate nga bazito ekibaviiramu okufa. Okugenda omutuusa e Kyegegwa ng'embeera mbi, okugamba nti bamwongereyo omutuusa e Buhinga, yafiira mu kubo nga tebanamutuusa ne mu ddwaliro. Omubaka wa palamenti akiikirira ekitundu kino ekya Kyaka North Paul Asaba agamba nti wadde agezezzaako okuyimbirira ensonga eno naye tewali kikoleddwa. Ne bwe kati ekinnyiiza ne bwe nakyogera mu parliament ne kati sinalaba muntu asobola okujja okukola ki okuyamba abantu bano. Ono avumirira n'enkola y'abo abaweebwa emirimu ng'okuzimba enguudo n'entindo ne bamala geekolera so nga batwala ensimbi nnyingi. Contractors abakola enguudo bakola enguudo bubi, kati bw'ogenda okulaba ng'olutindo nga luno okuteekako buno bukaluvati obutono obuli weak ate ng'omugga bagulaba munene, wali bayiwawo buyiyi bitaka era.